Mwanangu mwada wa disenga mwenene Tufinya wa genyinja kwa soko wa mbori senga Sani sobala wa basewa Na fetu sanyo soko samba senga Sani sobala wa banyamu Kulitama kumo Kwa isemu senga Amina Amina Mwanyi nazi Mwanyi baba Mwanangu tufinya wa genyinja Kwa ngaba mwurujia mwono mwuri mwanyi nazi Kwa hivya kwa mbengo enziro kumabika Kwa tegiro uru njoko mwanyi wa genyinja vo
mwana wabulezi, umwana wabulezi dewe tuza. Eje. Sigara ago imi the best man is a roderi. Tata chemba demu gamba ajira vamulavu ya vana. Halo. Wewa best mani bawa sadisi. Kakati na mutuare mpola mpola kwa mkoteka wa kumutima. Umwana wabulezi weko zengata ina kumba. Yabana abuwa. Senga, batata, mukirize. Senga sanso kulaba. Kale nyabo. Nange nesimi okusanga. Amanyaga filmama. Amanyaga ange nze nasimbo jeradesi. Owulira otya olunaku nongo omwana muwala owalesa omwami mu nyumba. Olunaku luno lwasanyu nnyo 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 eri obulamu bwange. Kubanga omwana wange bwe yakiŋŋamba. Kale nasooka n'entya. Naye Mukama n'angumya. Ne ŋŋamba kannyimirirewo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Era ne nzikiriza nti nja kubeerawo ate buli kimu kijja kuggwa mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Mama nsaba osimusibirire ku ntanda ng'agenda mu bufumbo. Omwana wange namboze Stella nga musibirira okusooka nsooka mukwasa Mukama Katonda yebebeere engabo ye mu maka ge era musibirira Zabbuli eya 3:5 bwabaawo ekitali kirungi Zabbuli eyajeekwate ne Zabbuli eya 2:3 nti Mukama ye musumba wange ezo zijja mukolera mu maka ge